Mama nasembye omulaba nga akkiririye yandibanga yagenze mu kibiina. Era sijja kulimba nti naawe watuufu wemmanyi waali. Naye nasembye omulaba nga akkirira. Kaakati nze njala genda. Ogenda kati? Kati saawa. Nange muwa mukisa omukulembere mu kibuga gy'alaze afuneyo emirembe afuneyo ssente naffe asobole okulabirira. Mukama kukulembere kuba omuzadde yenna alina kusabira mwana we. Naye nno nyina ebigambo bye mpulidde mpulira n'amatu gawaawaala. Zabe kale mpulidde esanyaladde nene ngamba nedda kubanga Zaabeti mbadde ekwesiga ngamba kajje kubuuza oyina enkolagana yonna ey'enjawulo wakati wo ne John kigogamba ono muganda wa Geoffrey ono yagenda e Kampala. Nedda maama nze sirina nkwatagana yonna ne John. Zaabeti saagala onnembe oli muwala wange gwezikiririzaamu era singa alina bangambye ekintu kirala n'alikkiriza naye gwe nkwesiga 10 lwesombola lwakizze ninkubuuza ombuulire. Kakati maama nawe otandise gendera ku bigambo by'abakazi ba kuno ku kyalo. Abakazi ba kuno mama bamanyi boogera ne boogerera omuwanvu ne boogerera omumpi ne boogerera yakoze atya eyagenzeewa. Maama ze lumu olisanga nga twekubye n'omukazi kuno ku kyalo. Nange mbekoga Jeff badde yagenda mu site waneeno naye zijagala genda bweru ole ku sente eziwerako wane Uganda ne buvaawo nti ogende e Kampala. Naye n'olaba n'ebintu ebyogenda ebweru ebyo bibamu emikisa ojja genda eyo okomewo nga tolina k'oyina ate nga nze gwe waleka wano osange nga nkulaakulanye ate wejjusa embusi nga wasigala wano. Jjukira kati oli nnume ya kuno nze naawe tuli nnume za kuno ekitegeera ate tobuli omu akimanyi kitegeera kati ate ogamba nti ate ove ku kyalo kyo Uganda Jeff alina emikisa gye tolowooza mbu naawe ojjagenda mu kibuga naawe obeere nga Jeff. ate kati olaba Jeff emikisa gye weegiri wano e Uganda ne kati nze saawa eno weraba giri Bulaaya mulo oba onfula tukabe Bulaaya seba ate n'ebisimba binyina engeri gye bijja tukabe bootyo ogenda okukola kyala kyomuwalabu kikwegomba nga tufagudde mu ssente. Ogudde mu ssente naye kati nze mwana nze wano nyina akazabeeti kange baaba sirina ng'egye nsobola kalekamu mbu ngende ebweru oba Kampala. Segeera ndeke wano Zaabeti saagala oyonooneke kuba muneebwe oyonooneka nze mbwa mpwedde mbwe kyabugagga kyange kyokka kyetunuulidde toshimanyi buli kalungi konna nkataddemu gwe mungamba maama akagato ng'akagula mungamba maama akaviiri ng'akakuwa mungamba school fees era gw'osooka okusasula si gw'osooka. Ye maama nyina kyekulumye nedda maama saagala onkola ekintu Zaabeti zonna bageera mu nnimiro ninesiba oluwuzi mu lubuto ninnima lumonde ninnima muwogo ninoonya akasente nikuba n'ogenda ku ssomero ngwe gwe nninamu obwesige era mmanyi ebiseera by'omu maaso gw'ogenda okunnyamba kati ngenda agaddwa sikyalina amaanyi gali ag'edda kyolaba kyonna kye nnwanira ggwe ate ggwe yenze. Zaabeti njagala obeera omuwala omulungi nga bwe wali badde bakwenyumiriza ku kyalo kuno nga nange nnyina ekitiibwa buli wegende omuniigiina babeera bamuuza maama Zaabeti wakikola otya wabadde totambula ku kyalo naye kati
saagala kuddamu kuwulira bigambo bye ZAABETI. Mwe wange nkubuulire jasigala ne ZAABETI wo naye mwana nze nzigulira nkolina okunsiba ku kyalo kitegeeza buli omu bw'agwala ku kyalabadde yasibirira Red wire. wadde red wire yesimbira red wire era nange nemanyi namakukako kitegeeza Ye myufu ekubya amasanyalaze. nze neeryanda ndigaye Mama nalaba ne DPC sebo yakutya bamugamba red wire ava kuba ate kati DPC twafuka bakyali DPC twafuka bakyali era kati batwala etasobola kusindika mu kkooti era lutwale wadi agamba kino ekyana nze mubonga mubozi wa leeri DPC story ki nzira base ate kati nze ndaba kale ekyo genda ebweru kati gamazima genda ogese emikisi numba osigere genda ogese emikisi Mumba. osanga wonna ogenda tomanya oyinza nange okunkima John numba numba city lumba si Uganda sitayeri Dubai. mu bazungu bagana kwana kizungu waya zagayo kubuulira mu mazima ga Katonda genda ebweru omale onkime nange ngende nange nfune ekikazi kati kiwe nange nkoye okuzza emisango kiwedde kati manyi oba okola nange mbere alaati wali mama otomubuusa bitegeera nawe mama mudongo naawe tomubuusa bitegeera otomubuusa ensi zonna biggwe olumala okuggwa nze kejininyini nze ngenda okunona olaba natolosa Jeff Jeff se wali mu kibuga magezi gange nze ngenda okukunona sagala nyimbe bya Kamiri aliyitamu alidda n'atufuna kyali kiwani bannimba sagala obinyimbise Nkubuulidde embuulire tefa yonna. Nampulira zi maamugamba ati bbaawe emboga emuse ye naaga ati bbaawe age emboga agisi kati saagala obeera ani. Nampulira zi Nantabulilirwa yasaabala lya bbumba era yafa. Nsanyusa okulawo okusanga ZAABETI kyekirimuzeeko nze wendi wano sivaawo n'obulira wano nga tonoonya wano nenjagala okujja mama nakutuma ku luzi noyagala okujja nakutuma ku munku n'otafunawo obudde era neero mbadde ngenda kujja naye tubaddemu awo mama agenze nampita awo neŋŋamba kati sijja nakutambula kansigale ewaka kasita nze nkuleetedde nebyokulya biki kankuwe mpaako oba ofa aya kakati omanyi oyo omulenzi gwe bayita John ogamba ono muganda wa Jeff yagenda e Kampala oyo ye mumanyi oyo anjagala akwagala naawe omwagala nnyo mwatandika ddi nga tewangambako mabegako awo mama leero ampise ate nga akugamba ki naŋŋamba bwe ne Jeff gwe ne John mulinawo enkolagana yonna maama Tegedde atya mpulidde nga wentudde sikyasobola kutuulawo sisobola kudduka mama nge sobola muviira kutambula nebinsobera nemwegaanirawo nemugamba simwagalangako kati waana amanya amazima nga weegala tasobola naawe tasobola kumanya ekyama tukimanyi nze naawe ekyama bakikweka nze naawe fe abakimanyi kansubire tagenda bimanya kuba bajja kukuba tasobola naawe kyomanya nze ne John tuli bwe tuti mutya bwe tuti tuseeyeeya tuli waggulu ate waggulu watya tuli mu nnyonyi ffe mu nnyonyi
kyomanya nze ne John tuli mu nnyonyi. Naye Zaabeti. Notampitako nga muli mu nnyonyi. Bannange bini naawe. Mu mukwano mubanga abali mu nnyonyi. Sigambye nti tugenze mu nnyonyi. Nga tova kuŋŋamba nti muli mu nnyonyi bwe muti. Naye Zaabeti nkulabye. N'ogenda mu nnyonyi nga to. Kale tekindaza osudde kyaki. Naye omanyi tuli mu kyalo. Naye gwe n'ogenda mu nnyonyi. Nga nzinooneka wano eno. Sirabangako na nnyonyi omulyango gufaanana gutya ne mugenda babiri. Nze nkugambye. Bw'olifuna munno. Mulituulamu aba? Munnange ate. Nze wendi ne John. Tugenda tuulamu babiri. Mutuulamu babiri. Tewabaako waakusatu. Mubeeramu aba? Kyogamba ogenda munfunira. Sinza agenda omukufunira naawe. Kati ngenda mufuna ntya? Nange. Ogenda funa. Saawa yonna ekiseera kituuse. Nga nze kyange we kyatuuse nefuna John. Kati bwe naamufuna nga talina ssente ezigula ennyonyi. Mujja gifuna. Tujja gifuna? Mujja gifuna. Mujja funa ennyonyi. Tujja kubeera mu nnyonyi naffe. Mujja gibeeramu. Mbeere mu bbanka. Booti. Ng'oli waggulu otulengerera wansi. Yesu analekera okwogera ku John kuba bannaawe. Abadde. Mwana gwe. Mpulira John andi mu musaayi. Akkirira bw'ayambuka. Mpulira ndi buli wamu. Ne bannange John. Mulamba. Nkugambye andi buli wamu. Mwetunula bwe nti ndaba John. Wentunula bwe nti John. Nze nga simulaba. Toyinza mulaba. Buli John. Eriiso lyokka ly'alina. Naye Zaabeti. Oyagala kugwa ddalu? Si kugwa ddalu naawe. Ng'olaba John nze simulaba. Buli wamu kugambye buli wentunula. Tuka mama mungana. Bajja kusabula. Tuka mama ngana John wange. Tuka ki John kyange kirungi.